Ada apa nama? Aha. Empaka zino ezekikopo kya Sebunya Cup zibadde zitogera okumala ebbanga lya myezi ena nga zaakomekkerezeddwa nga ttiimu ya Kitowe FC be bachampion oluvannyuma lw'okumega Kivuma ggoole mu kubwerere ne basukira mu kikopo kimemewa embuzi ssaako n'emijoozi. Goolu ya Kitowe FC yabatuusiza ku buwanguzi yateebeddwa Andrew Sebadduka mu kitundu ky'omuzannyo kisooka. Omugenyi omukulu ku mukolo guno yabadde ssentebe w'abavubuka mu kitundu kino, Henry Sebunya. Omuyima w'empaka zino Alan Muyanja Sebunya agamba nti omulama gw'empaka zino gwa kulaba nga basunsula abazannyi abalungi abasobola okuyamba ku ttiimu ekitundu kino. Oba oli wakala gundi, oba oli wakala ki, bino si bya kweyawulamu. Kubeera kimu, kutambulira wamu, kwongera kwemanya na kwongera kusakira abantu baffe. Olw'ebba mukulembeze wenna gy'oli oba togasa abantu bo singa oba tosobola kubalengerera wala. Senre Sebunya omuyima w'empaka zino ye atendereza Alan Sebunya olw'okutumbula ebyemizannyo mu kitundu kino ssaako n'okuteekera abavubuka empaka mwe basobola okuzuulira ebitone byabwe. Omuvubuka yobeera n'empisa n'obuntu bulamu, buli kintu ekirungi kijja kweyunira mu nsi yaffe. Era mbakubiriza okubeera abakozi, tukole kye tusobola okukola. Akakatono kookola kafuule eky'omuwendo kajja kuvaamu ekinene. Empaka zino zimaze ebbanga lya myezi ena nga zizannyibwa mu bitundu eby'enjawulo nga zeetabiddwa mu ttiimu 8 era nga zaakuzannyibwa nga buli mwaka.